Munga machi bantu bange mujye baliko buli omu mirimu gyotusaka engalo wonawo osinzira okubanga olaba Ugandan Lifestyle YouTube channel okwe tusinzira okubanga tukuweereza naye muli mutya mwebale kola mwebale kunonya sente ne musobola kubanga mufuna akasente ne mumufisizaako kasente kaddala mwebale nnyo mukola kyamaanyi nnyo sinza kwerayira babuuza ku buli omu osinzira okubanga otoota buliro that is abantu abali mu Uganda abali mu East Africa abali mu Africa abali Dubai yao abali Saudi Arabia Oman Qatar Jordan mikwano gyenga wagende ngo okola ba security ngo okola mu restaurant oli house manager nakuzonga babayita as long as unonya kaogo chokola cha kabinyo sente yefuga buli kimu gana wangi kobere mu kazi zina kuba sente waso Emmanuel abanji gwe manyinga Emma mbanzi guse lejo na miss zem sasa ode kola ne badengeza ko bafumbira of course wale kani matusa ku credible information nibi mweta go kumanya Onako leo nzikuse ne as usual the boy Wycliffe Edgar Sali oliwaka binyo ku camera Wycliffe Edgar Sali abuza ko mchala shifwa na okuve kata okay weekend wade embozi mpitirifu nyo mwabira buli nsonda waliyo byonabira byakugumuse buli omya badakola amauri wona wali na wali na yenga tugenda kutandikira ku story ya Eddie Kenzo Musuza Idrisa Musuza ekirwe sawa zino tumanyinga bawaremo omukyala oyo yeebaziza Khalifa olw'okubuulira mukyala we yamwebaziza olw'okubuulira mukyala we munnange tujjukira nti emabegaka awo bano balove birds Eddie Kenzo ne Rema balina ebizibu bya binnyo gye basumbwa mukwano wadde nga webiri aye nabagaba bano tebava mumawulire bo babeera 24/7 kubanga abantu bammwe mbaagala nnyo ate nabo baagala nnyo tujjukira emabegaka awo omukyala ono yakuba akayimba kano kemmanyi obulungi Rema siri muyembe akayimba ako kasanyalaza era kasanyalaza embeera z'abantu ne kapasoli nga buli omu obwongo bwentu lwaki omukyala ayimbye akayimba ka siri muyembe siri muyembe yavudde ku ki ng'akayimba kano mutuufu okawuliriza kaakolera nnyo abakyala bangi naye nga kanyonnyola nnyo embeera Rema gy'alimu engeri gyeyakayimbamu siri muyembe bw'oba okola otya nga kiraga nti anytime bajja mupasula okitegeera kati ngageza okubuulira message yali nti egenda direct wa Kenzo era abantu abasinga obungi basuubira message yali egenda wa Kenzo nti yeebereremu aleme kubeera nga mwe bafu bwatyo wabula nga tumanyi tuna Khalifa aga naga ow'ekigatto atapowa akayimba olwafuluma siri muyembe naye n'amukubira akasista ngamugamu naye yeebereremu aleme kubeera nga amaasamaasa eby'omukisenge omukazi takola nga Rema bw'akola yali message okupewa Khalifa tujabula okuyimba okwo Nesente kujoga bintu byomulembe bakogera konyirira mutova kumulembe sala za pasta bugembo rumosula tebe mburumosula muwe nakuzino yimba nakaimba mutoli muyembe hoyagala kulya tolinda byakwengera na makula rema love chama cha babiri mumakachiriti nsingi kuwera then oluvanyuma message kaka za Rema ya mutu kwa bulonje nyo aibu arude nga Kenzo asisinkagana Khalifa nga amwebaza nti Khalifa munnange neyanziza nnyo byonkoledde okusobola kwanga obulirira mukyala wange nadda mulayini era mu kyokwebaza olowooza nno yamuwadde yavugaye ngenda kukusasula ne mukusasula nkusasuddemu kolabu gye bayita masanyu akayimba kagenda funu bakayita masanyu yaba agenda kwera masanyu gaki ayimba ako basazo bakakole bombi nga kiraga nti Eddie Kenzo yeebaza Khalifa aga naga olw'okuwulira Rema kutangaza mukwano tusubira akayimba okubeera big jam nti tujja kwerabira nti mapika kawo Khalifa ne Kenzo bakola kolabo gye bayita katono remix katono Khalifa ali akayimba yeka ne bakadamu Eddie Kenzo naye kati osuubira Eddie Kenzo n'owa manaamanyi galiko BET award winner ana enamba emu wa Uganda ebweru yonna mulooza lwaki yandikoze kolabo ne Khalifa nze ndoza kolabo yakumwebaza nga bwe kiri tukiwuddeko olunyo nti yakumwebaza nkyala aleme kunoba anyway waso Emmanuel Ugandan Lifestyle gwe mukutu gwobeerako gwa YouTube channel okulabika nti oyote emboozi no lumwebale nnyo okusubscribinga Edgar Wycliffe Sali waali ku kamera gwendinayo waw kampumulemu katono tudina emboozi endala